tuchali ku lifestyle nze wa Emmanuel nsubira buli bulungi na walo gentegeddeko agave omwana omwala tina fias alabika ngu olutalo omwana omuwala ashiraga shumba ayinza okuba lulinnya ku nfeete atya ashiraga shumba ono yavaayo n'afuna obutakkaanya wakati we n'omwana omuwala abanyikiddwa nga tina fias tina fias ono nga ye mwana akola ku scoop on scoop bajjanga bagatta obutambi obw'enjawulo olaga tina fias ne program ya scoop on scoop amaze ebbanga cyberbullying oba avuma omwana omuwala ashiraga shumba amuyita ka amuvuma obutini biki ekyatabula ashiraga shumba n'ava ono agamba nti ngenda kukuloopa paka mu kkooti njagala miliyoni 4 mu nnaku 14 oba si kyekyo tunalaba ebinaddirira era ne yeewera naga ti ajja kula n'otalo mpaka kusawa esembayo finally giraga entegeddeko oluvannyuma pressure nyingi kigambibwa mbu tina fias alabika ali suspended for a while ku TV ne program ye ya scoop on scoop nayo usage suspendizemu kennaku baleke ndi basooka baterezeemu bamwe negatiyenza empya kwalina okutambula program ya tina fias eno si yagisooka program eno yatandikibwawo omwana omuwala bamuyitanga Mary Luswata yavuma buli kiramu bafaana amugamba Mary ojja kugwa waayita mmeka Mary ng'agudde Gulafi na bamu noluimba. Mumpi ngechikele, Luswata, afumba nevigele, Luswata kunse. So, kwe kutuwe kuli Luswata, no ya tubisi, ya TV ya bivamuda, wana baga mati, vaibe nolumba vuma, wana vumi muimbi yeka. Obo vumi demu wa mungu, ne public, haba mkeleza, mwabai naba tumituwale etano, ku Facebook page ye, oba Twitter wabichibo mvuma, bono bilo befendeze limu na mwagira. Katadonga shira nebo omuvola abafollow ngeje bali banja abamukiriza mundi wa manyi okusa kulevo yawe so bo muisiza mu amaso sometimes nabagambe tubagambe ko so si kuvola na kuvuma na kumanyira nyo kubagamba ko si kibi bola bakola akajanya mu kibo kibuga muno mugamba ko ti gundo li wambwa ngicha kimanyo kitegera nete mbavu manyo tugere ko ngogeze ensonga zitambule nga ziri kiri bwe kutinoguli katulabe Ekyemanyi no kampuni ndene ate ya government ya Vision Group bajja kukisootinga mpola mpola tina fias adde munnange saa zino bw'ofiirwa akalimu ngaako kiba kibi sometimes omulabe eseerakona abantu bangi bafiiridde emirimu gyabwe kati oba okyalina akalimu angatambula my god olina okusheera ngakakuuma okaprotectinge ebintu bisigale nga bitambula nga bw'obyagala naye obutali protectinga munnange oyinza okumaliriza nga ate ofiiriddwa nnyo nze wa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera